Nga tusemberera ennaku enkulu ab'ekitongole ky'omutindo mu ggwanga ekya UNBS batandise okusomesa abantu ku ngeri gye balina okwawulamu ebitundibwa ku katale eby'ekicupuli n'ebyo ebituukana n'omutindo. Kaweefube ono bamutandikidde mu butale obw'enjawulo mu munisipaali y'Entebbe ng'eno abasuubuzi babalaajanidde babayambe ku bicupuli kubanga bitira ebintu ebituukana n'omutindo akatale. Omugamba kino kyeno ebbeeya, ogamba walina kisanze nga kyabi Abasuubuzi era baagala ebbanga lirina okutundibwako ebintu kiyite expiry day lisibe mu lulimi olunnansi kubanga bangi bagula ebiyiseeko olw'obutamanya. Kiba kisaana ne babanga bawandiiseeko mu lulimi olwanguyirunga okusoma obugeza ng'Oluganda. Abalala beemulugunyisa olwa minzaani zaabwe obutatereezebwa. Ng'oluusi bagenda ne bakoonera mu minzaani, tebasubye bulungi minzaani, n'oba wakagijjayo bwoti ate nga boonoonye boonoonye. Bw'obaggyamu supaya waffe omulamu ne bateeramu ebyumba ebikyamu neekola mu mwezi gumu neeba nga tekyakola. Amyuka omwogezi w'ekitongole kya UNBS Richard Luyombya annyonnyodde ku nkola ez'enjawulo ezaatandikibwawo ekitongole ekyo ku kya expiry date n'ategeeza nti si buvunaanyizibwa bwabwe. Omuntu yenna omusuubuzi agenda okuleeta ekintu mu ggwanga okuva China oba Bahrain, service provider oyo akebera ebintu bye n'okakasa oba ebintu by'aleeta bitukogana n'omutindo. Ate abantu bakubiriziddwa okunyiikira okutereka ssente olwo basobole okwongera ku nfuna yaabwe. Bino byogeddwa ku mukolo ogw'okutongoza enkola y'okutereka ku ssimu esookedde ddala mu nsi yonna etuumiddwa Airsave nga babadde ku kkanisa ya Kawempe Worship Center. Enkola eno yavumbuddwa Munnayuganda Henry Damulira ng'omuntu aggulawo akawunti ku ssimu ye kwasa ssente era n'aziwa ebbanga nga singa ebbanga eryo liba terinnaggwako ssente tezisobola kuvaako. Damulira ategeezezza nti kino yakiyiiya oluvannyuma lw'okulaba ng'abantu abasinga batereka ssente mu bifo ebiteesigika. Abantu baali batawaana nnyo mu Uganda okuteeka ssente zaabwe, batereka mu bokisi, mu bukebe. Ne ngamba abantu bano nabayamba ntya okuba nti bava mu bwavu bwabwe? Ye minisita w'ebyobulimi Tracy Bukyanayandi asinkanye abalimi b'amajaani ne bamulojera ennaku gye bayitamu ebalemesezza okukulaakulana. Ekirime kyaffe kino eky'amajaani, ekirime kino kirina ebizibu bingi ekiriko oba ebiri ku majaani, naye nga buli omu ayina ekizibu kye mu kampala ye. Ensinkano eno ebadde ku Imperial Hotel mu Kampala. Minisita abaanukudde nga gavumenti bw'erina enteekateeka okubayamba okulaba ng'omulimu gwabwe gutambula bulungi.